Abantu bangi nnyo obulamu bwe bulemerera ne beesanga nga bali ku street era ng'ogyeko okugabana nabo okwagala kw'omwaka omupya twagadde era tucreating awareness ensi emanye n'abo abatutwala bamanye nti waliyo abantu bwe bati abalina obuzibu bwe bati era abalina okukolebwa plan. Twagala obbagaliza omwaka omupya omulungi. Happy New Year everybody ya man one love. Nga bwe mmanyi leero lunaku olusooka mu mwaka, so tusazeewo nga NUP ne president waffe tugende tuyambeko okwabo abantu. Obalabye abasinga wadde tebanafuna na lunch, tebafunye na breakfast, olunaku luganye ne basalawo bebake. Ate ogenda kwesanga buli lunaku bwekityo bwe kibeera. So olunaku lwaleero tusazeewo tugende tuyimirire nabo. Ebitundu bya Karamoja mukimanyi bulungi abantu b'e Karamoja bafa enjala ne babaziika just okuba tebalina kyakulya. Kati kyova olaba abantu bano oluusi bavaayo eyo ne bajja wano. Of course waliwo n'ebizibu ebirala byonna nga bwe tumanyi. So ne twagala tulaizinge eddoboozi lyabwe tulyongereyo era tubakakase bano abantu ti NUP ekkiririza mu kwempawalinga bano abantu. Mbeera mbi nnyo era obulamu bwe tuyitamu si bwangu, bwakunyigirizibwa okufuna ekyokulya mu lunaku si kyangu naye byonna tusinza tusaba Mukama bwebuki. Nze nava Bugiri Soga naye ngera embeera mbi. Kuja hapa Kampala kutafuta maisha yangu, lakini kutafuta maisha nasinda mimi kutafuta maisha nasinda mimi. Namna tunaishi hiyo, tunaishi mbaya sana. Tunatafuta mtu mwenye afanya nini achuka sisi pia juu. Sasa namna tunaishi hiyo, afua pia sisi nakaa kama nini tunaishi mzuri kama namna watu tunaishi. Yangu natosa ndio hiyo. Kasauko abesauko eni an harmonize wood parombo afoyo shamu kelira ka woneni abes afo shamu afo shamu ni maleng sana umungo makamedile mugesa shamu kelira tineni agenu ngona achamu shamende. Balinya aba National Unity Platform okudduukirira abaana b'okunguudo. Ebyo nga biri bityo ate jjo emirimu mu kibuga Kampala gizeemu okutambula kinnawadda era ng'abasuubuzi abasinga baguddewo dda bizinesi zaabwe okutandika okwenogera ku nnuso. Akadde kano tugenda kwegatta ku Sandra Nabaggala yatuuse dda mu kibuga Kampala okulaba abasuubuzi engeri gye bakakkalabyamu emirimu gyabwe.